Kale, oli ku lifestyle, wewe le kutugoberera ulambo gamba chi, mjebale. Walukaga onakulwalera asobola okubanga atandika okunywa kutondola amazzi nga teyeekwese, n'asobola okubanga addako ne uwe. Walukaga kumacha na sebi okumanya nga agenze wali ebukuto nga ab'ebyokwerinda bamuyise ng'ekimuyisiza ki. Walukaga ono yateekeddwa ku list y'abakuku abapoliisi bebaddewo enjabu binnyo n'ab'ebyokwerinda nti y'omu kubateekateeka n'okkuma omuliro mu beekalakaasi okusinziira ku mboozi bali ziyitiŋŋana. Walukaga ono mwategera instance yamutuukako of recent yakubwa yalabibwako ng'azirise naye walukaga okumanya atufera yazirika ng'essaawa agiina tagita galubindi tagita n'essimu. Naye ng'atugaba mukubye ettiya gaasi asajja b'e Kampala mwina katemba. Sewe naagwe n'alambala naye ng'essimu temuva mu ngalo. Okitegeera essimu temuva mu ngalo, galubindi ezamuva ku maaso. Oba okitegeera nenga walukaga okakasa bakukubye naye anyway beba bino b'obisuubira music wa Uganda atambulira ku bubadi kyo kimu ate walukaga ali mubyabufuzi bakyengera town council jajja kuba LC siriyo wawe bati 5-3 bagenda okugira so walukaga bwe kutebe guli ono okusinza ku musajja ebyadde mu questioningibwa nti omukulu ono mbu y'omu kamera mbu zamukwata y'omu ku bali bagaba ssente ekyebiri ebiri n'okukunga omuliro mu bantu bagende beekalakaase ku nguudo ekalakaasa okwali massive weekend olwokuna oluwedde olwomulijjukira okalakaasa okwata bula wiiki okwo ne bakwatira abantu bayitirivu nnyo walukagayo omu ku abo poliisi bebadde ewenja n'omuvubuka oli simanya abadde yakuba ennyono ne bamukutte yali akuba omuserikale ennyono omujjukira mu kibuga akatebe kali kasaasaana so ono ayayitiddwa ne bamukunya onaku lwaleero mu kumukunya ennyo oluvannyuma bamuyimbudde amaze ennaku nga tasula waka nga ne famire temanyi gy'abeera ng'agamba ali ku wanted mpaka olwaliripooti nze mu maaso ga bannaffe bannamateeka era bw'atyo ne basobola okuba nga anyonyolaga nabo kyetutegedde under basis ki kwe bamuteeredde wabula kyetutegedde kiri kimu nti bamuteeredde ekitegeeza of course ekitegeeza nti dake wake woke dolaze kiba kitegeeza bakulese bakigenderedde oba eitha bawejjeredde oba eitha okuyinza kuba kukyagenda maaso oba mbeera mutegeeraganye n'osobola okuba nga odda ewaka ewo so bw'atusa mukulu oyo walukaga mafiasi bwe batyo bamutadde era n'asobola okuba nga yeddiira ewaka ewe agenda ajoogenze wasomanu mubere bulungi mweraba.